Mwemuli yeyo mtu ya narwacho msajia wa South Africa tachako la vera mmoto kakula hivu. Ayagala sulari yeni, anti yasabye mmoto kamseveni, atenga bagenda jimuwa. Sente zi itano ulikade, kuzesa bulungi pejo woko yowavu, gwebuza deli kine mona. Muju kila miki waini wea imbe wa pastani, bujingo, tebabi ogira koe biobasiri, kana efe tupa tubimanyi. Ali yeni sikini mpuliriza bulungi. Otuma abaana babo bakochi kelementi ne balumba omulamwa gwaffe boy tetuyinza kukuleka eno waliyo filifezi boy tonnajifunako bulungi olunaku lwajjo nasibye ngamba abaana basizinge fire abaana ababadde bagezaako kusabula na zunze internet yonna ngamba gamba mukuleke temukuba mubileke na yate gwe tewako zeseza magezi kugamba obo bubwabu kusirika okugamba obo bubebu kusirika bwata ndiso kusabuka bwogere ebigambo ebigendo kukwochesa boy webata ndiko kukukuba ebyaddala tosobola wangala wiki bidi echo nchikubulira eno waliyo filifezi gwe tochimanyi boy webato sobola ziki zabuvubuka abwo boy bagenda likuletera erya ddala nze nkubuulira kubanga ensobi ozikoze abantu bazimanyi olunaku lwajjo wankubidde simu alieni sikini wangambye ebigambo bino wammanga nze nyamba Bobby Wine ne ngamba Bobby Wine abaana abamugoberera tebafunayo wadde ekikumi naye nze mbayita nemba waku kasente mu bwongo bwange ne ngamba Bobby Wine ne alieni ani ayamba munne. Bobby Wine omuyamba. Omulamwa gwaliko kufuna chi. Omulamwa gwa Bobby Wine kufuna gwanga. Kitegeeza bobo yambye wenchuka chuka yenna. Obato yambye Bobby Wine obo yambye gwanga. Goyamba Bobby Wine. Ochiwulira. Wangambye ebigambo bino. Ntoba we mitwalo 10 buli lunako ofulumya milioni 2 ne kitundu. Byabadde bigambo byo. Kukoro yo. Bwemba nimba vayo yo gerende tobu kakafu. Ochiwulira. Milioni 2 n'ekitundu. Nenebu za mulio zijawa. Zo wabana abo bulirunaku. Chitegeza baku wa missioni. Kugeza ako kutuna fuya. Nentandiko gendo kola research. Emoto ke ya kulisivinga kwe airport. Yali ya Fulanka tumwebazi. Fulanka tumwebazi. Owa NRM. Emoto ke ya kulisivinga kwe airport. Information njifunye bulungi. Boba we wakana. Vayo wakani. Ndetobu kakafu. Echo kubiri. Wagende wahamu jimuatu ulida. Ulida. Jimuatu ulida. Jimuako lila zi meeting. Okuyi yengeli josobolo kunafu ya mchagulanyi. Chovola bobwana bobo busabuka. Bulo oza busobolo kuruani lila okusinga Uganda. Bulo oza fetuli yenu teriato sasula. Mwemutubo ganida, mutubo golela. Mwemusa suruwa baba webi gumba. Boyi fetetulia bigumba. Mchivuli lechino. Musizinge fire. Boyi musizinge fire. Otherwise. Boyi. Echintu chonachi jayika muna. Gwe alieni skini. Olaba tukuba AU. E yakola statement. E Kongo la chureti inga Museveni. Kubukule mbeze. Netujikuba ne statement. Neji jayo. Katigoro wate gwe alieni gwe. Mama, zikiza, boy zikiza, boy zikiza, fete tulimbwa. Tebatu gamba bogole lagundi nedda, tukoze sabongo bwaffe, tulibantu. Owulira, obubwabwe bugambe buzikize, boy, bugambe buzikize, bugambe busirise amamwa. Fetulina omulamwa gwaffe gwakutaasa buli munna Uganda, abaana bakaba bali makomera. Embeera gye tulimu eyaffe nzibuzibu abantu baffe Uganda abantu bakola sawa zino bakadama asindika sente ne bamuwoza milioni emumu emitwala ana ne bamuwoza ake emitwala 2 boy tumanye ebigenda maaso febye bigendererwa bye tulwanirira okiwulira sawa zino kadama asindika milioni emumu emitwala ana ne bamuwoza ake emitwala 2 bambi kubugubi bwayitamu obwo. Omanche chitegeza. Boy tetuliba siru.
embeera gye tulwanirira nene, ekigendererwa kya Kyagulanyi kinene, tetusobola kukisuula tulwanirira omuntu owa mission ya kawumbi. Fe mission yaffe ya gwanga boy. Aka kawumbi kogamba Museveni akasaasaanya buli lunaku. Gwe kw'oyagala. Okiwulira, tosobola kutta kigendererwa kyaffe boy. Tosobola kukitta. Bajja kwasama abatalina magezi naye ffe tetuli basiru boy. Tutegeera gamba obwana bwobwo busizinge fire. Bugambe boy. Twazikiza nze jjolu nakulo nana sibye ngamba basoja. Temukuba musirike. Temukuba mubireke. Temukuba bimubireke. Nga twagala wetereze. Naye obwana bwoganyo bugambako boy. Tetugenda kusirika boy. Nkubuulira. Tuyina ebintu bingi nnyo information ze tuyina wano. Nkubuulira. Tetuli basiru.